Aba masomero aga secondary bakubiriziddwa okulondamu amasomo ag'ebyemikono gwokka amangu okusinziira ku bitundu gye bava. Kino kiddidde bangi okwekubira omulanga nti bazitoowereddwa. Ab'ekitongole kya DIT ekyakwasibwa okukeesa abayizi ba sekendule mbyemikono kyongedde okwetegekera okugenza okugenda okusooka mu November nga kisindisa abakugu mu masomero okakasa nti tewali kutaataagana kwonna. Abasomesa mu bitundu bye baamunaanika bakuŋŋaanidde ku Bulemezi SS Vvumba, abakungu ne babayisa mu kuwandiisa abayizi engeri gye balina okuteekebwateekebwamu n'engeri okugezesa kuno gye kugenda okukolebwamu. Simon Retute akulira essomero lino agamba nti mukyalimu amasomero galowooza nti okugezesa kwa DIT si kwa buwaze. Ekigenda okuteeka abayizi mu buyinike kwe kutegeka ensisinkano eno DIT esobole okutangaza. Abamu paka essaawa ya kakati yakugawange tajja kukola DIT. Ffe ng'essomero oba amasomero tetusobola bayimirirawo. Kyokka agamba nti yadde abayizi baagala ebyemikono amasomero agamu gakyasumbuyibwa n'ebyokozesa okusobola okuwa abayizi okutendekebwa okumala. Ebintu ebirala ebyemikono ebyetaagamu ku ssente masomero matono agabirina, gamba nga welding, gamba nga carpentry oba woodwork, gamba nga hairdressing, gamba nga tailoring. Semaluru Samuel Jita, ssentebe wa Uganda Association of Private Vocational Institutions, awabudde amasomero obutakwatagana na buli somo wabula okulonda mu ago agasoboka okusinziira mu bitundu mwe bali. Nateeka workshop y'okubajja mufu ky'okugula matiriyo fanicha gwe weetaaga, ebizimbe enzigi ze weetaaga okuggala, matiriyo gw'oba okozesa okulaba nga ekizibu kya matiriyo tukijjawo. Nandyagadde essira n'amaanyi bateeke ku ebyo ebintu ebibeetoolodde ebiri mu busobozi bwabwe. Amasomero gakozese ebintu ebibeetoolodde ye kalikyulaamu bwetugamba. Ashraf Mugaya ku lwa DIT agamba basanze nga basomesa basinga bakyasanga obuzibu n'okozesa obutabo obulimu ebigobererwa. Kati twesange nga emitendera egyo gye tugoberera nga twasesinga abaana bannaffe abamu be tubali twogera nabo bali twagimanyi n'okozesa kye bayita ATP assessment and training packages ezo. So nga tulina obayisaamu tetumanyi bikwatagana katabo ke bayita ATP, nga tetumanyi bwe katambula, tetumanyi kyakakozesa. Naye mu musomo guno batuwadde engeri gye kakolamu ne batuwa n'ebibuuzo bwe bibuuzibwa. Okugezesa abayizi mu nteekateeka eno okugenda okusooka okujja kwa kubeera mu November mu bayizi bonna abasoma siniya eyokusatu. Dennis Kyobe yakusakidde eggulire lino.